Nsi olwaleero ennaku z'omwezi 6 omwezi gwa 7 2021. Nze Ssenyonjo Samuel era nga mu studio ndimu n'omukyala wa Katonda gwe ngenda okusaba bavuzeeko n'omusumba Gerald Mukuye. Tukyagenda mu maaso n'eze bayita covenants oba endagaano, era nga wiiki eno twagala kumaliriza endagaano ekwata ku by'obulamu, endagaano ey'obulamu. Jo twakutte ku kintu namba 10, okuwonya namba 10 mu ndagaano enkadde, era nga egali amagumba ga Elisha kubeera nti gazuukizanga abantu. Netubaako bye twayogedde awo netugamba nti yali lipulika ya Mukama waffe Yesu Kristo. Olwaleero twagala okulaba engeri esembayo ndagaano enkadde, tukwateko ku ndagaano empya. Covenant eno nene nnyo ne healing munene nnyo mugazi, tuyinza n'omumalako omwaka omulamba, naye twagala tubeere nga tumuwumbawumba wiiki eno. Yaniriza eyakatuuka gwe yakajja abapya tubaniriza nnyo. Mwebale kubeera nti mutwegaseeko. Ngenda kusaba osharinga obubaka buno bwobeera ng'ozze, ngenda kusaba osharinge ku WhatsApp, Facebook, Telegram, Twitter n'awalala yonna. Uteeke mu messenger y'omuntu omu omugambe nti last chance etuuse. Baako gw'otaaginga tubeere nga tuyiga ffenna. Twagenda nti akaseera ak'okukungubaga kaweddewo, akaseera ak'okubagiza kaweddewo. Twagala kubeera nga tugenda mu maaso. Katonda akyawonya, tanava ku mulimu ogwo ogw'okuwonya, akyawonyeza ddala. Newankubadde nga abalwadde we bali, newankubadde nga abafa we bali, Katonda ye muwonya. Kati ffe tulina okwetereeza. Mugenda kunzikiriza nyanniza omukyala wa Katonda atubuuzeeko. Nyawo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo, balamusizzaako nnyo erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale kutwagala, mwebale kuwagira, mwebale nnyo ba followers, ba fans, supporters, ba lovers. Mukama abawe nnyo omukisa. Amanya gange nze Mirembe Peace. Nimusanyufu nnyo n'olwaleero okubanga tuli mu studio zaffe eza Harvest. Njagala okulanga embaga y'omwami Muwummuza Joseph ne Fiona Kizza eyo this Saturday ku 10th. Tugenda kubeera live. Atusabe Katonda tusobozese network zibeereko, mubeereko live kuba kati ebintu biri scientific. Sigenda bayita timujja, abantu abalina okubaawo babeera ku fingertips, tuba tubamanyi. So mubeereko live, temusubwa omukolo guno. Mukama abawe nnyo omukisa. Amen. Muzikirize nyanyiza omusumba Gerald Mukuye abeere nga atubuuzaako tutandikire we twakomye olunaku lwajjo. Haleluya. Amen. Mbalamusizzaako mwenna mikwano gyaffe, abatugoberera, abatusapootinga, abeefiiriza ne bwetundula akasente kopa kasiriza omwezi omulamba akali ku appointment letter yo ne bagala tugenda kusasula oba emitwalo 8, naye appointment letter n'ozifuna n'ojjako ate n'obaako gw'owadde gwe bataawa appointment letter. Kintu ekyo kinene nnyo nnyo. Buli lw'otakirowooza oyinza obitwala for granted naddala gwe bawa, naye buli muntu yenna buli wampa oba waatuwa oba wateeka ssente ze mu kibbo, kyensooka okulowoozaako ne mu kyannyina ataddemu, ne mu kibbo kya kitaawe ataddemu, oba ne mu nsawo y'eggwanga lye ataddemu. Ebyo byonna buli w'obirowoozaako twongera okubasaako value n'okubeebaza n'okubasabiranga n'okubalowoozangako ng'abantu abeewaddeyo ennyo, era nga tukkiriza nti Katonda tagenda kubaleka, temugenda kuviiramu awo. Twogera ku healing and deliverance. Bassebo ne bannyabo, Sitaani ayagala tukuba tujje essuubi mu Katonda, naye njagala ffenna tuddemu okupiikinga obwesige bwaffe tubuteeke mu Katonda. Buli w'otunuulira ebintu n'environment n'enkunkumuka y'abantu oyinza okwatula obubi, oyinza okufuna okugayaala mu mutima gwo. Kyova olaba luli ku Friday nabagamba bwe nti ebigambo bino abamu tebabitegeera, byali so prophetic nga byamagezi nnyo, era abamu ne bagala ekitegeeza musumba wejjusa, naye byali bisukka ku levo y'abantu abamu betwali nabo naddala abaali bakomenti nze
mu ngeri endala. Nagamba it is so unfortunate that we don't have another book. We have only one option of the book, and that is the Bible. In other words, we have to commit to that. Ne bw'olabanga byeyogedde ebitatuukiridde, we are unfortunate. Teriyo kirala. Kyannaku tewaliyo substitute gye tuyinza kuwanyisa na Bible. Buli we bitutawaanya tulina kuddayo ne twetegereza Bible. Nembaga, it is so unfortunate that there is no any other faith. We cannot substitute salvation with any other faith. No. The only option is to make right ourselves, is to make ourselves a right, is to make a right standing with God. Ffe kwetereza, kuyimirira ne Katonda, kwerongoosa. Teriyo option. Tikangezeeko ku Busiraamu, kangezeeko ku Bukatuliki, kangezeeko ku kino. Nebagamba, we are unfortunate tewali substitutes. Coach aba confident. Buli waba na substitutes. Nti omuzannyo omu amenyeka. Agamba omulala woominga. Naye ebintu bye tuliko, tuli ku realities zokka. Tuli ku final squad. Yokka. Buli kye tulina kye kiri final. Obulokozi bwe tulimu bwe buli final. Bible gye tulina yeri final. The final book. Okukkiriza kwe tulimu kwe kuli final. Teriyo kirala. Omwoyo Omutukuvu gwe baatuwa, we don't have the opportunity like those people who lived earlier before, the people of the Old Testament. Bo balina substitute. Babawa ba substitutes be bakozesa. Kati ate ffe ne batuwa reality. Bakozesa ebinyonyi, ffe ne batuwa Omwoyo Omutukuvu proper. Bakozesa birds instead of the Holy Spirit. Kati musumbanga ne ku Yesu lyajja era kwe lyakoma. Yesu yali wa ndagaano nkadde. Yali wa ndagaano nkadde in a deeper sense. Era emikolo gyonna egyamukolebwako gyali gya ndagaano nkadde. Ngagimaliriza ndagaano nkadde. Era n'afa ng'okufa kwe kugisaanikira. Era n'okufa kwe nga kutandika empya. N'aba nga ye tested, nga ye mukomezi w'endagaano. Abenga eri endagaano efuuka endagaano, n'eno ng'efuuka endagaano. He died a testator for both the New Testament and the Old Testament. Mbw abenga abigatta wamu ajjewo omulabe yali ayolekedde obulokozi buno. Nembagamba, we are so unfortunate. Kyannaku era tetulina kyakola ti amafuta teriyo malala. Gwe bw'okozesa amacupuli tegakola. Amazima teriyo malala. Bali bo batambulira mu bisiikirize. Teriyo Kristo mbw ate bw'alijja. Teriyo gwe tulinda. Era Yokaana kyamuleetera obuzibu okubuuza obubuuza nti ye gwe oba tulinde mulala. Ye ali wa ndagaano nkadde abamanyidde okutambulira mu substitutes. So basebo ne banyabo, njagala kubazza maanyi nti kye kiseera ffenna okuddamu okukkiriza mu Bayibuli, tuddemu okukkiriza afresh mu ebyo bye twawulira, mu ebyo bye tusoma. Katonda tumukkiriza empagi bbiri ti Katonda abantu bajja kubula lwa butamanya byawandiikibwa n'amaanyi ga Katonda nga Matayo 22:29 bw'agambye. Naye nga mukimanye ekintu kimu ti yasuubiza mwesigwa n'okukola alina okukola. Si Ebbulaniya ndooza 10:23 singa olina mu kumaanya awo n'okeberayo. Ebbulaniya 10:23 tuli ku healing covenant, endagaano y'okuwonyezebwa. Ebbulaniya 10:23. We have to maintain the ground. Tuyina okikuuma, tuyina okunyweza okwatula kwaffe. Ebbulaniya 10:23 agamba nti tunyweze okwatulanga essuubi lyaffe. Tunyweze okwatulanga essuubi lyaffe. Obutagisagaasagananga. Tuleme kusagaasagana. Kubanga yasuubiza mwesigwa. Kubanga yasuubiza mwesigwa. Era
tulowoozegane ffekka na ffekka okubirizigana okwagala n'ebikolwa ebirungi. Very good. Kale agambye nti twonywezenga okwatula kwaffe kubanga yasuubiza mwesigwa ffe ekyo kye tuba tunyweza ffe tetufaayo ku mbeera eriwo emuyaga ne wegukunta gutya ffe tugenda kusigala nga tunyweza essuubi lyaffe tetujja kwatula negatively tugenda kubeera positive confessors nga twatula positively mu linnya lya mukama waffe Yesu. So mikwano gyange tuyina kabona asinga obukulu oyo yayita mu ggulu oba mu jjiji ndowooza Bebulaniya 10:19 agamba nti lukebere kale abooluganda bwe tulina obugumu okuyingira mu kifo ekitukuvu omusaayi gwa Yesu mu kkubo lyatukubira erijja eddamu eriyita mu jjiji gwe mubiri gwe. Yatukubira ekkubo eddamu eriyita mu jjiji. Twakkiriza Kristo ng'omulamu n'atukubira ekkubo ery'obulamu. Ffe lye tuba tunyweza ffe kye tuba tunyweza okwatula kwaffe sitaani aleme kubanyigiriza kubootaboota ensiko ebaduulire ensiko ekole etya kubanga Bayibuli etugamba mu Yokaana 3:8 nti ye kyamulabisa ffe kye tunywererako ekyalabisa Kristo. Yokaana 3:8 ensonga ezaleeta Yesu ffe abamuliko abagenda omunywererako ze tuliko tetugenda kuddirira ebiddiriza bingi ebikuba okwatula bingi n'otandika kwogera kaama abantu batya n'okwogera nti Yesu awonya ekkanisa kati etya n'okuvaayo okwogera nti azuukiza omufu bw'okyogera otya okugamba nti ng'ate ova kuziika. Waliwo omubuulizi yasoma Yokaana 11 n'agamba bassebo ne bannyabo nze bulamu nze kuzuukira ng'agenze ku ntaana ya Laazaalo. Kati yali amaliriza yali mubuulizi wa Church of Uganda Omupentekooti n'amugamba Omupentekooti n'amusomooza n'amugamba sebo ebyo by'osomye Yesu yamala obisoma n'ayitayo Laazaalo. Omupentekooti bano aba muliro n'agaawe yamala okusoma ebyo by'osomye n'amuyitayo. Kati ate gwe ozinzeeko kitabo owoza abagenda okulembera okuziika mu ggye oyita ab'eŋŋanda buli omu yamuwa amatu. Kakati Reverend n'agamba kasita naawe wazze kuziika nze kasita mbisomye bwe jangu oyiteyo. Naye naliwo nange kati nze nasekerera Omupentekooti lwaki ekyansesa njagala nnyo okutambulira mu reality y'obulamu bwange kuba obunanfuusi kyeki obunanfuusi kwe kulowooza ekirala n'oyogera ekirala. Kati bwe mba wakusanyuka oba kuseka sisobola ate kwefuula kuye. Kati natulika neesekerera Omupentekooti olw'olugezigezi olutabaggwamu bo tebaawula bigambo n'amaanyi kasita toyawulamu kuto n'amaanyi. Ebintu ebyo bizibu kubanga singa yagezaako oli ye waakiri awo yeŋŋanza asomyewo naye Reverend ye ansesa yagamba kasita ffenna twazze kukola ki kuziika mu kwetoowaza ti nze nsomye wali awali okuzuukira bwe jangu oyita omulambo. Omupentekooti saavisi yo yammwe ya Church of Uganda yatambula mpolampola n'agenda naye nga baali bagimuwadde saavisi. Ebyo byonna byonna wadde bibaawo wakati mu kuswala wakati mu kulaba ng'ebitakoze Katonda mwesigwa mukozi. Yokaana 3:8 Yokaana 3:8 agamba nti akola ekibi wa Setaani kubanga okuva ku lubereberye Setaani akola ebibi. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa paati gye nsinga okwagala amalawo ebikolwa bya Setaani. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa kumalawo bikolwa bya Setaani. So bassebo ne bannyabo olw'okubanga omwana wa Katonda yalabisibwa kumalawo bikolwa bya Setaani ffe tutunuulira ekyo ne bwe biba bikyaliwo ne wabaawo aliko omuzimu ne wekiba ki ffe tumanyi kimu tusigala tuli positiivu. Bakolosaayi 2:15 nze nsigala Bayibuli kyeyogera kyempuliriza kyova olaba Isaaya eri ajja tugamba ani anakkiriza whose report shall we believe. Waliwo lipoota eziva mu basawo
waliwo lipoota eziva mu congregations, waliwo lipoota eziva mu communities, eziva mu beŋŋanda, ezo zonna neeno lipoota y'eggulu. Lipoota yani gye tunakkiriza. Nze nasalawo okukkiriza lipooti eva mu ggulu. Bakolosaayi 2:15 agamba nti bwe yayambulira ddala obwami n'amasaza n'abiwemuukiriza mu lwatu bwe yabiwangulira ku ggwo. Kale omuntu yenna tabanenyanga kye tubale tugamba nti amasaza yagambula. Ensi yo teyabiraba. Bintu bya Bayibuli birabika bulala. Yesu gwe bayambula. Naye ebyawandikibwa ne bigamba yawemuukira. Yesu bo bambali balowooza yawemuse. Bamwambula ne bamugyamu engoye n'atasigaze wadde bokisa teyaliko ku mubiri. Ziri zaali nsonyi kayinale. Gwe omuntu wa bulijjo kyotasobola kukola. Mirembe miliyoni ku kamera kasita abantu si bangi. Ogyemu engoye kakadde. Just eddakiika 5 natokiraba nanti katokiraba naye oli ye bamwambulira kuba gwe kati muzayi wo si wadde oweerosi naye oli kabaka wa bakabaka omwana wa Katonda bamwambula mulujjudde ate ye nga si bya betting gwe nkuteddewo ne kasente ne bamwambula mulujjudde. Bwe yamala okumwambula n'aba nga awemuse okusinziira ku kutegeera kw'ensi naye okusinziira ku Bayibuli yeegamba awo ab'amasaza yali abawemuukiriza. Yawemuukiriza ab'amasaza n'abambulira ku ggwo. Ye Bakolosaayi 2:15 having spoiled the principalities and powers he made a show of them openly, triumphing over them in it. Okirabye? Yawemuukiriza ab'amasaza he destroyed them. Yabawemuukiriza he defeated them. Ng'eringa eri defeat ate obwakabaka tebulina giconsiding. Ffe tetulina kukkiriza nti twali defeated. Tulina kusigala nga twatula bulungi tukkiriza nga amasaza gaali destroyed, gaali spoiled. Kati okuwangula kwa Kristo naffe kwe twawangulirwa. Manya kwe twawangulira kitegeeza ki? Ebintu bituliko irigale. Bituliko mu bukyamu si mu mateeka. Bitukutte offside for nothing. Mulimu enyiriza ensoma mu Bible ezinnyumira. Enyiriza ensoma mu Bible zino zinzizaamu amaanyi. Nga Bakolinso sooka Yokaana 14:12. Yokaana 14:12 agamba nti nno ddala ddala mbagamba nti akkiriza nze emirimu gye nkola nze niye aligikola era alikola egisinga egyo obunene kubanga nze ŋŋenda eri Kitange. Nze ebyo binzigiramu amaanyi. Nsigala ŋŋamba tiyakyogera. Akoze emirimu naye ffe abamukkiriza nga twegguddewo bulungi tusobola okukola emirimu n'egisinga gye yakola. Ebyo bwe mbirowoozaako nensigala nga njatula nesitunuulira mbeera eziriwo. Kati buli ayingira mu Kristo ffe tuli mu ye. Ffe Katonda yatuteeka mu ye ate naye ali mu ffe. Kati kyova olaba tetukola nga different entity. Kristo ali wali ffe tuli wano. Kati ye ali akola bw'omu. Wulira sayansi ali bw'ati. Kano njagala mukategeere bulungi. Yesu emirimu gye yakola yagikola ku bwa Katonda nga ye. Ate bw'ajja mu ffe omuntu bamukola ng'ayinamuko obusobozi obubwe ng'omuntu. Omuntu ne waba mukafiiri alina by'asobola okukola. Abakola ennyonyi si balokole. Abayiye ebyokulwanyisa si balokole. Omuntu alinamu oluntu lwa supernatural. Oluntu olumwawula ku primates endala. Kaakati oluntu olwo ate bwe lwegattako Yesu Kristo akola ebintu abatakyali Kristo yekka
naffe tetuba tetukyali ffeffekka. Kati ebikolwa byonna bye yakola bayibuli yagamba nti alikola n'okusingako omuntu ng'amaze okwezuula. Ensonga eyo nkulu nnyo, tetuba ffekka. Befeso 1:7 Kristo aba atujjuddemu, tetubeera ffekka, tuba mu ye. Befeso 1:7 agamba nti eyatuweesa okununulibwa kwaffe olw'omusaayi gwe, okusonyiyibwa ebyonoono byaffe n'obugagga obw'ekisa kye bwe buli. Ng'obugagga obw'ekisa kye bwe buli. Tulina ekintu kye tuyoola mu Kristo. Tetumuliimu ng'eddiini, tetumuliimu nga just ekintu kyaffe, kinigina kyaffe. Obulokozi bulina kuba vibrant, bulina kuba nga bumuvinga, nga tuli charismatic. Charismatic sigamba eddiini y'abakarismatic. Naye ng'obulokozi si bwaba indolent, tebulina kunnyogoga. Waliwo obunyogovu obwagala okukwata ekkanisa. Ekiyimbe kino kinaagenda okuggwako ng'abapentekooti bwe mutaweerwa, nga mufuuseemu eddiini, buli omu nga kikkubye nga tokyayogera, buli omu eyalwala nga tokyasobola kugamba nti Katonda awonya, buli omu eyafiirwa nga tokiyinza kugamba nti we are supernatural, buli omu ng'agenda yeefeffetta nga twetoloola. Tulina ekintu, tulina okujjula mu ffe. Bwe tukkiriza Kristo n'abeera mu ffe, ne tujjuzibwa mu ye. Mulimu ennyiriri ezo nze zinkolera. Bakolosaayi oba sooka nsomere Yokaana 1:16. Yokaana 1:16 agamba nti kubanga okujjula kwe ffenna kwe twaweebwa n'ekisa mu kifo ky'ekisa. Kukujjula kwe uliizaako of his fullness we have all received. Okujjula kwa Kristo tetwafuna na wa kitundu, sina watengetenge. Bwe tuga tumulina, tukkirize tubeere banjawulo, tukkirize ekitukubye, tukkirize ekitambulidde mu will of God, tukkirize. Naye tusigale nga tuyimuka, tusigale nga tweyongerayo, tusigale nga tutambula. Katonda waffe ebintu byonna bisoboka. Maka 9:23 tusigale nga tukonfessinga nti with God all things are possible. Ero lusomere nalwo. Maka 9:23 agamba nti Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna. Yesu n'amugamba nti obanga oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Obanga oyinza byonna biyinzika eri akkiriza. Tugenda kusigala nga twatula bwe tutyo, tugenda kusigala nga tusabira abalwadde, tugenda kusigala nga twewayo ku lw'abanyigirizibwa, tugenda kusigala nga tukkiriza ti Katonda azuukiza abafu, era nga tukkiriza okulaba ku bafu abazuukidde, n'okusigala nga tuteza amatu eri Mukama waffe Yesu Kristo. So baganda bange mwenna, tugenda mu maaso n'endagaano yaffe eya healing, endagaano y'okuwonyezebwa. Okuwonyezebwa tutuuse kuwonyezebwa kwa Ezekiya kwe kw'omwenda 10. So okuwonyezebwa kwe 10 twayogera ku musota ogwabanikibwa mu ddungu. Okay, okuwonyezebwa kwe 10 kwa Ezekiya, okwa Ezekiya kuli Bassekabaka ekyokubiri essula ya 2 layini esooka mpaka ku 11. Ogenda kuwalabulawo emisinde. Tulina kye tuzimba mu bulamu bwaffe. Tulumbibwa, ensi gye tulimu etambuliramu olumbe, naye Katonda yabawanga amagezi engeri gye bayita mu lumbe. Olumbe either yalujjangawo oba yawanga abakristaayo be oba abantu be amagezi, n'abagamba musiige omusaayi ku mifiiweto gy'enzigi. Waliwo we baasiigangako obubi ne bubayitangako buli olukya. I mean malayika w'okufa n'abayitangako. So COVID bw'abanga malayika wa kufa, such a crowned disease, a crowned organ, bwe gubanga kayitawo, tuteekeko omusaayi ku mifiiweto gy'enzigi. Tuteeke omusaayi. Emifiiweto gy'enzigi bali baateeka oba oliawo ku myango, naye ku mulundi guno ffe Bayibuli gyeyita emifiiweto gy'enzigi ku mulundi guno mumwa. Akamwa ke tuyingizisa obulokozi ate ke tweganyisa Kristo. Era Bayibuli egaba buli akontrolinga olulimi oba okontrolinza omubiri gwonna
kakati tusigale nga tutadde omusaayi ku mifiiweto gy'enzigi zaffe, si mu kusiiga lipusitiiki oba okulya ebibumba ebibisi ne tujjula omusaayi ku mimwa, naye okusigala nga twatula ti the blood of Jesus is still mysterious. Nkusigala nga twatula titugenda kuba balamu, tugenda kumalayo ennaku zaffe. Ekituufu kiri nti sitya kufa naye saagala kufa, nkyakkiririza mu kulaba obulungi bwa Mukama. Era ebintu ebyo byatabula nnyo ne mugamba nti nkontradictinze. Naye omwana omu nankootingira bambi ate naye nga mutuufu tinagamba mu 45 years. Nze ekyo kyendiko olwo kyegamba nti ndi 45 kyegamba nze gye nali njayanira ennyo mu kumalayo nali ndowooza sijja kuweza. Kati ndi proud for that. Saagala kufa naye nali manyi sijja kuweza. Embeera gye nalimu, obulamu bwe nalimu, obwavu bwe nalimu, nga ndaba abantu bafa mu mbeera eyo gayalirirwa. Bamutwala mu ddwaliro, bamutuusayo ne bamugamba basanze omusujja guli ku triple. Ng'ate nga butalina kyakukola. Ne mmanya nti kakati amwavu aba waakufa oba bagenda okukebera nga guli ku triple. Okukebera obukebezi n'ezikebera ng'oba tozirina. Kati ebiseera ebyo byali bya bwavu nga ndowoozaamu nti naawe zaana mu 5. Kati ndi so proud okuba nga ndi 45. Bw'otuuka mu retirement age awo wonna wonna beera proud. Mbabuulira waliwo ekiseera ng'olaba abantu bwe bakunkumuka osanyukira ebintu by'otambula ennaku zo, osanyukira buli olukya. Natandise okusanyukira 21% of oxygen. Nasanyuse. Gwe okimanyi nti ffenna tukonvertingira 21%. Air is a mixture of gases. Naye mu mixture of gases nitrogen yasingamu obungi, simanyi lwaki. Ensonga erabika weeri. Mutonzi waffe yebaze, yebbaffe yamanyi bye yatukolera. Naye nitrogen ndowooza waliwo ebirala ebingi ebikozesa nitrogen okusinga ebisolo ne plants endala. Nitrogen yafikisinga simanyi bacteria. Nitrogen simanyi yakola atya. Nitrogen alina ebibyo byakola byasingamu obungi. Ali ku 78%. Aye nitrogen. Kati abantu oxygen gwe bakozesa gwe tukonvertingira n'ebisolo. Enkima ziri ku 21%. Ente ziri ku 21%. Embwa zisisa fujjo nejjayo n'olulimi. 21% obula kigamba excuse me. Nkugambye bw'obirowooza ennyo obula n'oggoba ebibaata ewaka n'ogamba embaata nzigobye wano kyakafulumayo mu nnyumba kisanga ki n'ogamba excuse me. Toyonoona oxygeni. Owulira abalwadde balwanira oxygeni. Abasawo bajja omuntu ku oxygeni n'afa ne bateeka ku mulala. Kakati byonna byonna yafuuse wa convertingira buli olukya bwe ruti tutandika okwebaza Katonda ku lwa oxygen. Buli olukya buli wossa bwoti nga nnyindo gy'otoggala n'ekiro oba weebase oxygen asigala atambula. Can you imagine? Naye ffenna tukompitingira 21%. 6 billion people, 6.5 billion people ku nsi bonna bakonvertingira 21%. Kati nga gomanyi oba osisa kumukumu abaddusi ate bo basika mungi. Mulimu n'abatalina nnyonnyo nga talina kyagasa, ali awo yeenywera dda n'ayonooneka, aliko oxygen gwassa ku 21%. Kati eyo 21% Katonda bw'agikugobako abaagikugobyeko. Kati abantu nga bagikukenenulira nga bakolerayo owaabwe. Oyo nno gwe bagamba nti oxygen yawaddeyo mu ddwaliro n'afa. Kati ffe tukyakkiriza ti waliwo ow'obwereere gwe twagala okussa. Buli wookera nga kwoli kuw'obwereere. Katonda aba alina ddute gy'ayagala. So you have to confess positively all the time. Tusomere Kezekiya tubeeko bye tuyiga ku sitole y'okuwonyezebwa kwa Kezekiya. Lwaki bino tubitunuulira? Obatizibwe mu kigambo healing, ojjule ekigambo healing, okkirize
ngawe mwenna mukkiriza habo olwaleero everybody is a herbalist naye yali tabikkiririzaamu byali byantama kubanga ffe twabikeerako mwe mubinywedde covid azze naye ewaffe nga luyimba nga buli kadagala konna taata akamanyi naye ekyabintami butabaako doozi onywa mpaka bukkuta nga bw'onywa overdose teyina kyekkosa bw'onywa underdose teyina kyekkosa kati nanywanga akabuto ne kazimba bw'olwala ne bakuba tosobola genda n'oyenga ebbombo n'olinywa kisiriwala n'osooka ogenda n'oliyenga n'akeberako yongeramu n'oyongeramu ne libaka n'okwata akadomola kutu malamu n'onywanga otambula ofa olubuto lukwereezi kati eddagala etaliiko overdose ebirowoozo nze byaŋŋambanga nga nkuze nti buli kintu kyonna ekitalina side effects nga bwe nkinywa ennyo tekinkosa tekisobola kutta kawuka nze nga bwe ndowooza kati anti kakati akawuka ekikatta asidi ze ziba mu ddagala kati gwe bw'onywa eringi asidi eyo n'aba mungi n'atakukosa n'akawuka ayinza obutakakosa eddagala lyonna buba butwa kuba ekerenda lya muzungu bwe ligwa ku ttaka baga direke lifudde nze naye bwe libanga liguddekaawo ne lifa nga nze gyengeno disuula manyiyo waliyo poti namba nga lifudde obwako wale ku ttaka kigezeko akawuka nga gye ligenda abasinga balina obuwuka bubula gye tusuula ekkerenda tto nze ebyo kale mbirowooza naturally ng'omuntu muzikirize literally saagala banafuya birowooza literally kyavula Dr. Kalisa twali mu debate n'agamba ensonga y'obuyonjo kikulu nnyo bannaffe bana bakristaayo ebalema okutegeera n'ogenda emmanju n'otatwala kadomola n'oduuka ng'ojja kusaba ng'ate wagenze emmanju nsonga y'obuyonjo nkulu buyonjo n'obutukuvu morally they relate kakati ye yali muyivu nnyo okunsinga kati nange nenzika nenvaayo mugamusawo Dr. Sebo kakati bw'ogenda emmanju nomaliza kale nonaaba novaayo nga wulira olitwalo tukudde nnyo gwokimanyi nti emmanju bw'otuukayo oba otuddeko butoozi awo otudde oyina akadomola kalamba nasiriikirira n'agamba ekizibu ebyokukkiriza si byamagezi kizaagagebukuteteeka kakati yasobole banyawo ekinnemesa okuwona bintu kubirowoozaako literally manya oluusi ekinnemesa eddagala kubirowoozaako literally naye nga ebimu bisaana kukkiriza oluseero tusomere Keezeekiya tugende mu maaso mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Keezeekiya n'alwala kumpi n'okufa. Nabbi mutabani wa Amozi najja gyali n'amugamba nteekateeka ennyumba yo. Eno point mugikwate. All God's people fell sick. Ng'oggyeko abalala era bakubibwa ebintu ebirala. Eno nsi kwe tuli. Keezeekiya yalwala, Erisa yalwala n'afa, era Bayibuli ejja kugamba eri Erisa n'afa endwadde ye. Bwe banaaba bakusomera oli obulamu bwa Erisa kyawe Erisa n'alwala n'afa endwadde ye yalina endwadde bonna bajjanga balwala ate bajjanga bafa naye ffe ekitulowoozesa ate oluusi gyovula Bayibuli yetugamba nti abooluganda tulemenga okulowooza okusinga bwe kitugwanira byawukana kukkiriza okutulina okubalansinga n'okkiriza n'ogamba nti gwe tojja kufa tulinawo abooluganda abakaatula nti tebajja kufa manyi bana
era omusumba omu yatugamba tewali kumu agenda kulaba ku mulambo gwange ne teepu yenjirina tetumanyi. Omulala mukyala yagamba talwala ate tagenda kufa, agenda kubula bubuzi, agenda kutwalibwa butwalibwa nga Enoka. Kati omulala bwe yalwala ndoza yali anatera okufa nadduka nayeekweka n'atubulako, yali asabira wa pasita Bugembe. Kakati Bayibuli kyetugamba abooluganda tumuleme kulowooza okusinga bwe kibagwanira. Olwo liriddewo mu Bebulaniya 12 esooka babikkulira olwo. Baabuli bwe twogera kino aye saagala olowooze kusinga bwe kigwanira. Okulowooza okusinga bwe kigwanira kwe kuliwa ng'okukkiriza ku kutono nga confession nnene kibaawo tekigwanidde. Nga Katonda olina mutono mu ggwe okimanyi temukwatagana nnyo naye nga ggwe okukkiriza ng'ebibyo birala omutima nga gwe mugumu. Lwe lwokumeka lwe lwokuna si lwakuna lwakusatu awo Bebulaniya bwe butaba olwo Baluumi 12. Soma Baluumi essula 12. Baluumi 12 katulabe nsooka. Kyenvudde mbeegayira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe essaddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda. Soma bulula awo okuweereza kwammwe kuleme kuba kwa nsobi. Olwokusatu so temufaananyizibwa ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufula amagezi gammwe amaggya okemukeme babiri ebirungi byagala ebirungi ebisanyusa ebituufu. Soma tuwulire. Kubanga njogera olw'ekisa ky'ennawe eri buli muntu ali mu mwalimenga okwerowooza okusinga bwe kimugwa. Lwe lwokumeka olwo lwenyirira olwokusatu. Baluumi 12 olwokusatu. Kati soma luli obadde osoma onoonya. Luli obadde osoma olunoonya. Kubanga njogera olw'ekisa kyennaweebwa eri buli muntu ali mu mmwe alemenga okwelowooza okusinga bwe kimugwanira okulowooza. Eri buli muntu ali mu mmwe alemenga okulowooza okusinga bwe kimugwanira okulowooza. Naye okulowooza nga yeegendereza nga Katonda bwe yagabira buli muntu ekigera ky'okukkiriza. Very good. Naye okulowooza nga yeegendereza ffenna tulowoozenga nga twegendereza mu kwatula kwaffe tulowoozenga nga twegendereza tutya nga tusinziira ku Katonda nga bwe yatugabira. Tolowoozanga tyogenda kuzuukiza omufu nga tolowoozezza ku kye baakugabira. Tolowoozanga tojja kumira ddagala nga tolowoozezza ku kyakugabirwa. Tolowooza tulina okulowooza nga twegendereza ng'okusinziira nga Katonda bw'ajja atugabira oba ng'ekigera kyaffe eky'okukkiriza bwe kiri. Ensonga eyo nkulu nnyo. Katunuulire Keezeekiya oba Hezekiya, tutunuulire ate ebyama ebyaliwo. Waliwo ensonga ez'amaanyi ennyo zenjagala okuexposinga gye muli ffe zituzimbemu ekintu ekirala. Bino bituleetera okulowooza n'okwekumira mu Bayibuli n'okugyawo drama omungi ennyo ali mu bigambo bino eby'okuwonyezebwa ng'abamu basaawa abantu ne bagwa wansi, abalala basitula ne bakuba, abalala bakuba mpi, abalala bawanda eddusu mu kamwa, abalala bali bawanda mu kutu. Kaakati ebyo byonna eyo drama aliwo. Ffe twagala mugoba tuseetinge kyano entuufu eya Bayibuli erimu okuwonyezebwa. Yirimula. Mu biro ebyo Keezeekiya n'alwala kumpi n'okufa, Isaaya nabbi mutaani wa Amozi n'ajja gy'ali n'amugamba nti teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa so togenda kulama. Awo n'akyusiza amaaso ge ku kisenge n'amwegayirira Mukama ng'ayogera nti kaakati tugende mpola. Mu biro ebyo Keezeekiya n'alwala n'okutuuka okufa. Kati bw'alwala wano mukwateewo statements zino nti Keezeekiya yali kabaka era nga muddu wa Katonda n'alwala n'okwagala okutuuka okufa. Yalwala kye tuyita fatal ulcer.
nga kiringa kizimba nga bbwa lya munda. Okay, Katonda n'amutumira nnabbi ng'amugamba teekateeka ennyumba yo kubanga ogenda kufa. Kaakati bassebo ne bannyabo, ensonga zino abasumba mwenna abaliwo mbakubira omulanga, Katonda akyatuma bannabbi gye tuli. Nga tabatuma ayinza obutaleeta ba ecostatus nga ggwe bw'oli, naye bwe mwagaana ebirooto, bwe mwagaana abantu aboogera gye muli, bwe mwagaana abantu ababalabula, Katonda tayogera. Naye Katonda tewali kintu kyonna kyakola n'akikola bukozi nga tabuuliddeko bannabbi, wadde mwe mufiirwa mugamba Mukama atukubye enkukwe. Bannange kyekango kinene, naye abasinga baba babiroose, abalala baba babirabye, abalala baba babakangakanga dda nga talina bwakutuusaako kintu, abalala beggalirawo tatuukikako, abalala takwata masimu. Nabagambako ku Mugerwa yali tannafa omwana omuwala namwetayirira ndoota empologoma ekulya ku luguudo lw'ejjinja, nandoota empologoma ekulya nga gyali ku ebyo empologoma ya Yuda yandya nga musanyufu busanyufu. Naye oluusi Katonda aba ayagala reaction yo, atuma budde bwe bwe buweddeko era atuma. Aga siina kye ndikola, talina kyalikola nga tabuuliddeko bannabbi be. Ffe ku kyaki tuzze tulabulwa, bantu nga bajja ne baleeta ebirooto, ne baloota ebirooto, ne babyogera. Ebimu nabyogererako ne katuuti kaffe ku UCC, ne bagamba bannange baana batuloota bwe bati, baana ne twogerangamu, naye nga munnange bakama baffe abasinga ebintu ebyo babikoowa. Omwana yafuutuka kabulengwa, mukawamu ku administrators b'oku mikutu gyaffe, muka Henry n'agamba omwoyo amuli bubi, yamutuma agenda agambe bishop nti agenda kufa, naye nga tannafa asooke okutegeka kyaki atereeze obukulembeze bw'ekkanisa, nti era asabe amuwe. In fact ye n'omuwala namubuulira n'omuntu bw'aba afukako amafuta mu kisibo, kati omuwala bw'ajja okubyo yajja ate bigamba konze omanyiiyo, genda tinze ntidde ne mugaba biveeko, sisobola, siina bwe mbyogera ebyo, sikiwulira kubyogera. Katonda singa yagadde yanditumye nze, naye nange era yandabye nga biyinza okunnema, n'atuma ggwe. Omuwala n'addayo n'atuula, omuwala n'ajja yizeemu era mbw agenda okuwulira mbw waliwo eddoboozi erimugamba ŋŋenda kutta. Agenda okuwulira tatandisa okufuna pressure, ŋŋenda kutta bw'otagera n'omugamba. Twali mu lockdown ng'omuwala atambula, lockdown ya last year nga banaatera n'okumpi nakusumulula. Namugambye alina emyezi mitono egy'okutegekeramu obuweereza n'okufuka amafuta ku muntu gw'agenda omulaga. Omuwala nga agamba kantambule, baweega ŋŋamba, nga mugamba tekiwali kyakkola, tuli mu lockdown. Paka omuwala we yeekyawa n'atambuza bigere. Eri tuli mu disitulikiti ya Wakiso, najja ng'atambula mpaka Kasubi. Obudde bwalinga saa 6 ez'emisana. In fact ba poliisi yamusinkana n'emutwalako 99 bwe bubaka obwaleetebwa mu mmotoka ya poliisi nga bukite mu 99 ng'emukuba ku UCC, omuwala ng'avaamu nga alumba mukulu ng'amunnyonnyola ABCD. Bw'amala omunnyonnyola mukama wange bye yaddamu saagala bibabuulira kubanga mujja kunnyombesa, omulambo guba muganza okusinga omulamu.
bwe yaddamu nga bikakali omuwala n'avaayo n'ambuuza ne mubuuza akugambye atya tye anzinze naawe n'akutwaliramu n'agamba gwe nakulaba otambula ne mukuye kaakati ne mugamba gwe ogugwo ogukose eki ogukoze tuula wali weesirikire gwolagudde gwe mukama gwe gwatumye it is okay kubanga obligations zaffe mu bulokozi buno abooluganda teziba nyingi nnyo mu Kristo ne ku Kristo Kristo ffenna tukolako kiki kitono Gabulyeri omulimu gwe ku Kristo gwali gwaki gakuleeta mawulire ate omulimu gwa Bikira Mariya ate omulimu gwa Yusufu kulabirira lubuto na mwana care taking care dusa omwana omutwala e Misiri Yusufu omulimu gwe Yusufu bali mu ggulu lwaki paati ye yonna yagimalayo ate omulimu gwa Solome gwali gwakutungira Yesu Kristo ngoye ebyo byonna ebitamba Solome yabitunga ebyebbeeyi n'okukkiriza ateeka endogoyi ze wali Yesu we yalabiriranga endogoyi luli endogoyi ze yasumulula Yesu abantu bagazaaliza abalala endogoyi zaali za mukama waffe Yesu era bali abalaalo b'endogoyi n'abatume baali bamanyiganye nga bonna mukama waabwe omu ye Kristo era bamugamba bwe banaatugamba nti lwaki tuzisumulula nga mumugamba mukama waffe azeetaaga era abalaalo bwe babagamba mukama waffe yazaagala ne bamanya nti nyinizo yazitumizza ne basumulula endogoyi zaali za Yesu kubanga obunnabbi bwonna Bikira Mariya yabumubuulira ti aligendera ku ndogoyi nga balina ozitegeka ebyo byonna byali under the care of Solomon era kyova olaba yayogeza obuyinza bungi ng'atutteyo abaana be babiri be yazaala mu Zebidaayo n'agamba omu atuule sayidi emu noono eno nga bagaye Yesu omuleetako agamba mpaati ayinza okugererawo olugero novaawo ng'oswadde naye yamugamba sinze nkigaba sinze nkigaba naye baaba nanywera ekikompe kyengenda okunywako mukama waffe Katonda wange kitange yabigaba ekyekikompe bajja kukinywa naye ebyebifo sinze mbigaba kati ate bana muvubuka yajja adduka nkole ntya okugoberera nkole ntya genda otunde byolina ojja ongoberere mubbi naddirira okumugoberera kakati ku Yesu ffenna tukolako paati buli omu abaako ne paati ye gyazannya ani omulala yakolako ate gundi Magdalena kumuyiwako buloosa maintaining embalmment ng'amufuuyira obuloosa na kumukyusiza ngoye obwa Asha yabukola mu ntaana oyo Maria Magdalena gwe mulimu gwa Magdalena ekyo kyokka kimuweesa naaba ng'akoze ku Yesu ate ogwaba Mary ne munne Martha mulimu gwabwe gwali gwa hospitality osembezanga Yesu ne bamufumbira kacyayi ekyo kyokka kyabamala era Yesu mpaka we yawummula ogwa Lazaro kumuwa kampani ng'amunyumiza busitole nga alina busitole bungi n'awanga Yesu kampani kati Yesu yabanga mu bw'obuntu 100% ng'agenda banyumyemu ne mukwano gwe Lazaro kakati abo bonna buli yakola ku Yesu omulimu gwa Petero kwali kumukamulamu bintu prompting him to speak prompting him to act gwe mulimu gwa Petero nga buli kintu kyonna kyakola kireetera Yesu okwogera bano tubayitira omuliro gubookya batugoberera Yesu n'agamba nedda kati ekyo kyeyayogeranga kyetuyita ekigambo kya Katonda nga Petero omulimu gwe ku promptinga Yesu kwogera kubaako byayogera tusonyiwe emirundi emeka kubanga nze banjiikirizza giwera namugamba nedda 7 lindako 7 emirundi 7 Petero yatawanyanga Yesu naye nga bwe buweereza obwamuweebwa sebo yigiriza kusaba sirabasi eyo giyimirize ogenda kufa simanyi bakuba oluyi yigiriza ku byakusaba bali yonna ba Yokaana basomesa kusaba goli awo
ogenda Yerusalemu bakube yigiriza kusaba kwegamba nga amuggisaayo Yesu byatandyogedde buli kintu kyonna oba gwe mukama waffe ndagira ntambule ku mazzi ko Yesu jangu kachako obu bonna tetwandibulabye Yesu nagandi ngenda genda kunzita nagandi nze nkubuulira sijja kulekerera oba nfanfe nja kufa n'omuntu ko yenkoko nga tennaba kukokolima genda kunnegaana emirundi 3 ezo nenyiriri ezayiika omwo za musajja Peetero yasooka okugamba Yesu nze ngenda oddukulyamu olukwe baali bagenda okubanaaza ebigere naganze ebyange tojja binaasa mwana muto odde ku basajja bakulu banaaza ebigere tojja kunaasa aba azimbazimba agenda toyinza ebirala byonna yogera naye tolinaaza ngonaaza oti Yesu namugamba todda nkugobye bwe bamugoba n'akomawo n'agasebo n'agenda eri ani alina ebigambo ebirungi tonaaza bigere byokka nzikiriza n'omubiri baali bagenda munaaza omubiri mulujjudde yakola ensobi 29 oyo gwolaba Peetero ensobi alina wikinesi 29 ng'alimu n'emizimu ligioni namba ligioni 12 gyemitwalo 712 naye kati oyo naye omulimu gwe gwali ogwo si minene nnyo si miwanvu nnyo kwegamba gwe ng'ogukola ng'oba olowooza tegujja kukoma tikakati bukuya ali ku mukutu guno agendanga kubeera okwo yafuna omukutu mwe mumanye nti byonna bye tukola bayibuli eyogera wano katono wali katono wano kigambo nalo lumbikkuliro ddukayo wano katono wali katono nga tukyagenda mu maaso tuli ku Keezeekiya tuli ku Covenant of Healing Isaaya 28 olunyiriri lunaba lwa 19 lwa 9 ani gwe ndiyigiriza okumanya ndowooza fa ku lwa 9 ani gwe ndibuulirwa ebibuulirwa abo abaakava ku mabeere abaakayiga okuyonka manya abo abayonka tandikira ku lwa 9 agamba ani gwaliyigiriza okumanya era ani gwalitegeeza ebibuulirwa abaakalekayo okuyonka era abavudde ku mabeere kubanga ebya Katonda kiba kiragiro ku kiragiro order ni order lunyiriri ku lunyiriri byagenda biddamu emirundi 2 kiragiro ku kiragiro kiragiro ku kiragiro lunyiriri ku lunyiriri lunyiriri ku lunyiriri kyagamba talina kiragiro kyakuwa nga kifulume bweru wa Bayibuli kyenva mpakanya ne sekuwakanya aposo mukama gwe yalagidde tiyaddemu okuwasa naye asigale nga avumirira divorce naye ye baamukiriza Katonda ye gwe yakkirizaako naye n'amugamba tokiwagira banyumya kigambo ku kigambo kigambo ku kigambo otyo wano katono awo katono nedda naye alyogera n'abantu bano n'emimwa emigenyi era n'olulimi olulala katigole y'abato ayogera nabo n'emimwa emigenyi buli wootamuggulira bukwogera naawe akozesa emimwa emigenyi akozesa emimwa emirala omwana asobola okwogera omwana asobola okukulabula enkoko bwe bayalabula Peetero kubanga yali asobola kulabuka nga nekyayogera tasobola kukimanya n'okufumiitiriza kwe alowoozezza okusinga bwe kimugwanira okulowooza nga Katonda alina mutumira balala kyenva nkubiriza buli musumba agenda mu feezi eddako okweggulawo eri ebirooto by'abantu eri abantu bye booleseddwa eri abantu bye balabye abantu balabira ddala ensi y'ebirooto nze waliwo lwembanga yadde era abantu be baŋŋamba ate nga obulamu buba bukwatagana sitera kwegaana mbaga kituufu mbadde munafu kyoloose kituufu naye nenkuwa assignment Katonda wakundagidde oli mukwano gwange nsabiraako nange nsabe
wadde mwana muto wadde nze mutwala wadde ntya kugambye katabani kange Zion yanzukusa nambuulira ekirooto ekiro nanzukusa ndoose bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti nendaba nga kyabulabe naye nga sigenda kitwala for granted nentandika okusaba naye ne musabira entusaba era buli wenkijjukira nensaba saagalaga nti muto eyakiroose byonna tute bayibuli yetugaa temugaana nga ayogera temuziizanga bunnabbi mbabuulira amazima gennyini teri musajja wa katonda katonda gwatugjeemu nga tewabaddewo okulabula last year but one musajja yayimirira era mu lukuŋŋaana lwaffe asabira waffe oyo kato Enoka oyo obunnabbi obwe muwulire yawadde obunnabbi obukambwe ennyo yayimirira n'agamba Mukama yandaze musumba nga afudde era tukyamwezaayo banga ddene nga tuli naye nembinyoma kati nze sinyoma bunnabbi olw'okuba nze gwe baali balese mu kisibo musumba yali agenze buli lunaku ng'ekkanisa yonna introduction twolekeze emikono baali agenze mu nsi ekyo battaka oba Canada oba Brazil netusabanga netusazaamu nga ebirowoozo bitugamba ennyonyi eyinza omutta era ennyonyi neemwegezaamu nga bakomawo nebeegezaamu katono ebakole bubi twali tutidde nti ayinza okufanga munulo naye bwe yadda Katonda amaintaininga ground kyakiwulira muzeeyi nakulaba ngaofudde wetegeke kakati muzeeyi tetumanyi kyeyali ategeeza enkeera naye najja nga bayiseewo wiiki nagana nange nalabye kato ofudde kakati simanyi kyeyali ategeeza naye ngezaako kumalaga bino ebintu ababi bajja kunkwata bubi kuba bayibuli eyogera mu Daniel 12 nti ababi tebagenda kutegeera naye abantu abali positive mujja kunkwata bulungi nze nabagana nsaza layini nga nkyali mulamu njazisaza kakati mmwe abatuukiddwako enkomerero mwe abasigaddewo byonna ebitubaako bwe neekoona kanso naawe nojja ne weekoona oba muzibu nnyo bayibuli egamba omugezi ayigira ku nsobi z'abalala omusiru ayigira ku ye yennyini ekinnya kyenguddemu gwe nawe bwojja n'okigwamu kati oba wambaata kakati ebyo byonna mwebayigirize open up bwe bagamba ekintu don't take it for granted abamu tebabisaako namuyaga bwe bityo okuloota bwe kuba however tubikebera tetuliyakitingira ku buli kintu tetuliyakitingira kuba waliwo abajja nalooso mpa miliyoni ebintu bwe bityo nga sibalina selfish dreams naye bw'okibanza ekirooto nga kirabula naddala ebindabula I act upon them seriously. Well, you lose nothing if you act upon them. Tubadde n'ebirooto ebisukka 20 ku church ku muzeeyi ne ku church ebiraga ekkanisa byonna state ya church kati nze ebirooto bino atatubitwala for granted manyi ne state ya church gyeyeno kuba okusinziira ku otyo nange ebimu byenze nfuna ebimu nabinyumizaako ne mukwano gwange bone musoke tye kamandaze ekintu bwekiti kati alina sirogani ye egamba siwakanya birooto ate sikkiriza birooto nnyo ye statement ye takkiriza bannabbi aye tawakanya bannabbi bwakugamba kati nze totale nzikiriza naye mbukebera njagala bujje nga we buli oba bukambwe oba bwakisa oba bujjidde muki nze omulimu gwange discernment
kudisaninga bunnabbi. Kati Kezekiya wuuno omwana ze Kristo tugambye ffenna tukolako kitono. Kezekiya lwaki Katonda si ayogedde naye amutumidde n'amugamba teekateeka ennyumba yo, kye bayita okuteekateeka ennyumba ye. Katonda tayagala muntu yenna agende ng'alese ebintu biri awo byasamye, alekenga obuweereza bw'oli awo mu bbanga, alekenga ebintu ennyumba ye eri awo. Katonda ayagala buli muntu yenna amuwayo chansi akolere eddaame, amuwayo chansi atereze ebyasoba, amuwayo chansi. Eyo chansi ffenna Katonda agituwa okujjako baatagiwaye muntu nga accident emukubye, naye era lazima aba ayina ekyebikiro ky'aba yayiseemu eggulo limu. Lazima wabaawo abayamubuuliriddeko ekigambo kyonna ekyokubuulirira okukyusa amakubo ge. Ffenna tewali Katonda muntu gwagwako kiyiifuyiifu wadde tuba tetwategedde. Olaba nedda nga tewali Bayibuli, waakiri ng'ekiwugulu kikaaba, ne bagamba ekiwugulu kyakaabye. Waakiri kinnamunyenye nga kiyita, waakiri nga wabaawo obubeffe mu kyalo nga nga kajja ne kakaabira ku nnyumba n'ekiwugulu ne kijja era mpaka waakiri nga tulina ebintuntu bisulosulo. Katonda ng'akozesa ekyo kyebokkiririzaamu. Kati oyinza okuŋŋamba kati era ebyo wulira byatuzizzaamu bya sitaani. Nkugambye edda, naawe tonkaddiya, kugambye edda, kugamba edda atonnemerako. Kati ebyo ebintu ebyo obuntu nga buyitaayita, waabangawo ekintu ne kibayitamu wakati. Edda twali tuli omusota ne gutuyitamu, taata nagaa temugukuba ne tutegula, nagaa ne gutuyitamu nga tegulina gwe guboze. Gwaliwo gwe kizibu, bwe gwamala okuyitamu ne kugenda. Enkeera taata waffe omuto abayekera ne bamukuba amasasi, beepita abayekera mmwe abali mu gavumenti ne mukuba amasasi. Olw'okuba abasirikale bo tebaali bakyadde waffe ne balyawo emmere. Kama ali balaba emisaana ekiro balyawo emmere. Bano ne bajja nga basajja batukwatanga namaanyi. Nyumba ya taata nga erinaniganye neya taata omuto, nga ffenna baganda baffe tuli wamu bwe tuti, nga ne taata bali wamu bwe batyo. Naye ekira kyayita, naye ne bamuba amasasi ne gamuyuzayuza mu ddirisa. Taata n'agambirawo omusota we yagulaba yasula alawuna, yasula ekiro kyonna yonna yasula bweru. N'agamba nti ogwo omusota tegujjangako ne guyita waali nga tewali nsonga. Kyentegeeza mu kyo saagala mwesibe ate ku bya Qur'ani. Ogwo bwe gutyo yabaali baatugaana okugukuba. Ngamba kati abalokole balina tendensi egamba nkisazaamu. Nati kakati ebyo byamabega leero tebikola. Leero Katonda yakolanga bw'ati. Sooka basomere Bebulaniya 3. Bebulaniya 3. Agamba nti oyo bwali masamasa kw'ekitiibwa kye n'ekifaananyi ky'eddala bwali, era bw'asitula ebintu byonna n'ekigambo eky'obuyinza bwe. Bwe yamala okukola ekyokunaaza ebibi n'atula ku mukono ogwa ddyo ogw'obukulu waggulu ng'asinga obulungi malayika bw'ati nga bwe yasikira erinnya eribakira bo. Kakati nsomera Abagalatiya. Bagalatiya mmeka? Nsomera Abagalatiya 1. Olunyi lw'ennoonya lugamba edda Katonda yayogeranga ne bajjajjaffe okuyita mu bamalayika. Naye kati ayogera naffe okuyita mu mwana. Mirembe okunkumukaki.
soma ndowooza tuwulire olusooka lugamba luti olusooka musumbe banyandira nti Pawulo omutume atava mu bantu newankubadde okuyita eri omuntu lunoonyaawo ne Katonda kitaffe yamuzuukiza agamba edda Katonda yayogeranga naffe ateekwa kuba eitha Bagalatiya oba Bebulaniya mwe Bayibuli mwetika neetike lunyiri lubabula luti abooluganda ateekwa kuba Bebulaniya emu awo emu bbiri emu ssatu kale tujja kululaba naye nga lugamba ti Katonda yayinanga engeri ennyingi 1:1 agamba Katonda edda bwe yayogeranga ebitundu ebingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe mu bannabbi otyo yayogeranga mu bitundu bingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe bannabbi mu nnaku zino ez'oluvannyuma ayogera naffe kuyita mu mwana we yassaawo okuba omusika we byonna era omutuukiza bintu byonna kakati kati saagala mbyesibeko kisulo kinsula ku liiso gundi ndabye ekikapa nga kisala nga kidde eno ndabye takyayogerera mu ebyo ebyo bye mwesibako ekiyenje ekyo mulimu omuzimu mulimu ekigundi nga neekengedde olabye ekinyenye wekikaabye olabye gundi embeera y'obudde ogiraba bweri yakinyika ggobe egamba era ayogera naffe okuyita mu mwana either Kristo n'alaga ebirooto n'abatumira abasumba open up muguleewo mumenye ebikomere ebibeetooloddeko let us build bridges nze abaana obubaka bukka bwe baayisanga kuno nga toyina nawe oyinza kubuyisa baana nga obagamba bugambi forward buforwarding abala nemba wa simu nenzibawa ne bakubirawo basumba nga baagala kubalagula kimu naloose Mukama gabudde amawanga naloose Mukama gawaziza nnyo nga gwe osinga Katonda obugagga naye ebirooto byonna byonna ebiri negativu abasumba tebabikkiriza naye tukkirize bwe baleeta ekintu kaakati waliwo ebirooto ebitambula waliwo obunnabbi obutambula ng'abasumba bakyafa nga weetaagawo okwenenya weetaagawo okwegayirira weetaagawo okwewaayo weetaagamu okwetowaza kuba amalala gakkuba ne gagaana okukkiriza buli kintu era ng'obuuza ng'onfaaki nganfaaki ebintu ebyo byabalaasi sigamba nti twatula okufa ti oba tukonsiidinge naye resistance si kyekigasa naye kwetowaza mu maaso ga Katonda yera resisting obubi. We resist the devil through accepting, through opening up for God. Bwe tuba tuna resisting Satan ate tulina okugulirawo ye Katonda n'atuyamba okuresistinga Satan naye bwe osimba ekijinji wekka tosobola. Kati gwe mu kuyetoofa ekyogamba nja kufa naye nja kuba ntegedde olw'okuba mbojja kuba bambuulidde oba nange okulabulwa baana bayinza okundabula bamanyi sirwana nabyo era waliwo omwana yanga naloose ofudde mujjukira twali tugenda Masaka mwana atugamba naloose ofudde nensaba nesibotola nali njagala baleka tuleme kuggwawo akabinja konna kakuba nemukkiriza kuba nakibagamba nemukkiriza nemukkiriza ogenda nange nemutuula mu motoka kyekyabaawo accident emipiira eki nejabika omulundi ogwo ng'emmotoka edduka kiro ssaawa 3 tuva Masaka sibbanga panvu mu covid ono mu lockdown nga balangiridde lockdown ku Sunday emipiira 3 mu Katonga mu kyerereza ekyo twali tugenda kuvulunga tuti tugwe mu Katonga emipiira 2 ate nga gya side emu egy'emmotoka nejabika Sitaani yali atumalawo naye nga nasoose kulota kirooto
ngenda okuteekako simu ng'omwana abaana bange abo abali ebuwarabu abo abaana abo balamu mmwe mubalaba bali eyo bawozaayoza bati basiimuula beewaayo ku mikutu okwo ne babaako ebintu bye bayiga era ne bwe kuliko n'obutafunamu busunka butunzi mwebali gundi kukwanye gundi ayagala gundi mulimu abo nga banoonya kugiramu bye babaamu naye mulimu n'abali sensitive nga bali serious bakulidde ku mikutu balokokedde ku mikutu Katonda abawadde amagezi agatali ga bulijjo mazo kiroota omwana n'aŋŋamba omwana aŋŋambye ndoosa ofudde nsumba weetegeke ne mugayi nsabira era omwana ate n'omulala n'aloota kyekimu ye bwe yajja bw'ati musumba njagala kusabirako nenfukamira n'okufukamira nenkwata simu nenfukamira omwana nansabira nasaba ne yeewaayo Mukama abaana abo bwe yamala okunsabira ne mugamba nkoze bulungi kuba nsaba naye sibotola ate nga nkiwulira kisoboka nsaba naye sinnakibotolamu olugendo lwe nali ntandisa okusazaamu ne basalira akakodi basala akakodi ki ne basindika emitwalo 2 kati bwe bazisindika nga tezinzikayo nga tezinzikayo mbu mbaddiza ssente okuweereza okugaanyi nga paka we twavuga nno ne tumala gagenda nga tugenda twekanyakanya mbwe tutyo naye olukuŋŋaana Mukama ate n'alubulesinga nnyo lwali lw'abavubuka Masaka nga tugenze kugula olukuŋŋaana lwa kola kw'abavubuka working youth ne luba luyitirivu nnyo twanyumirwa mu hoteeri ennungi baategeka bulungi kimere biki bakola ebintu bya bbeeyi kati tuba tukomawo emipiira 2 gyabika naye Katonda yatukuuma ne tutuula mu Lwera abantu abalala bandituse UPDF nejja ate netukuuma bambi Mukama abawo omukisa kiri kisazizaamu kyenasoose nti Mukama ali balaba emisana n'ekiro Mukama abawo omukisa bajja ne batukuuma bambi mpaka kumpi kuvaawo ndoza twasembayo era n'omujaasi tetumanyi gwe amuunyako akati basebo ne banyabo ne tuluwona naye ng'ekirooto olwo mukaakamala naye alina kyeyaloose nga kizibu kati ate nga olulange nyina kyenaloose kati Katonda atumulisaako ensi ogenda givaamu tayinza kutupakulula bupakuluza atyo ensi ne tugivaamu nga tetutegedde aweva Mukama akuwe mukisa n'olwalako akabanga kaba kaseera kalungi nnyo okwetegeka era wenzikiririza ti booli awo kisobokera ddala nga Mukama wange yagenze mu ggulu kituufu kubanga afunye akaseera nga mother bwe yayogera manya mu kifuba kya Ibulayimu mu lusuku lwa Katonda ati bano abakyamira eri be bakyamya abakyamirayo yagenze mu lusuku lwa Katonda akati kubanga mother yagamba nti afunye akaseera akalungi era mu statements zonna mother ze yayogera eyo statement yali pregnant and so strong kyafunye akaseera ak'okwenenya mukazi bw'ayogera eyo statement fe abagezi tuba tumanyi tuba tutegedde nti buli omu keetaaga akak'okwenenya ak'okwetereeza twali tufudde kubanga ebyo byaddirira awo byonna abaana bantambuza 2 mukyala Kamala n'omulala omwana wange omuwala era ku baana b'emikutu ku baana ba Harvest nga bantambuza naye mu ngeri y'okundabirira banjiyiza ebyokwambala omu n'agamba ayambala eruvugo gy'agenda omulala n'agaana n'agamba nedda tetumuyubulira luvugo tye tumusopingira engoye za bbeeyi nti tayina kusooka kwambala olwo lwayina ddwambala nga amaliririza ddala
kona amaliriza ko yetanaba ayina okutukako mu kitiibwa kiri ayina okutukako mu nju eri ey'ekitiibwa era ne bandiidinga ne ngenda mu nju ennene nga tetukika ku muntu yenna kisenge kimu ng'ennyumba nnene naye walimu ekisenge nebirala temuli muntu nga ndi munzekka nga kya kitiibwa nnyo nga mpulira n'okugwanira sikigwanidde n'engoye nga ze baguze zigwanira wali kakati ndowooza ekyo ekitiibwa yo ndikivaamu ng'ate bayubula waliyo oluki olubugo so ebirooto mbadde mbagamba tubadde ku Keezeekiya ng'alina anaatera okufa ne bamutumira nabbi ako ke mbadde nzikaatiriza open up people open up ffenna tujjewo bino obulokozi tebulimu ayina ommo tewaliwo ayina experience Yesu kufa abaliwo tewali wadde yamukwatirako omusaalaba wadde yamusumululako ku bugwa bw'engatto wadde yamuguzaako akantu konna wadde yakola kaloosa konna ke baamufuuyira wadde yalonda oluviiri lwa mukama waffe Yesu Kristo ekinene kye twali tukozeeko kulambula mu ntaana erowoozebwa okuba nti bwe baamuteeka mpozzi n'okubatizibwako mu Yorodani baatubatirizaako mu Yorodani era lyokka lyessooga lyenfaanaganyamu ne mukama waffe Yesu Kristo era nabuuza nenga babuuza mulowooza bwa wennyini bwe bamubatiriza kubanga ali omugga guno munene nga mbuuza Omuyudaaya n'agamba in the middle baateeka wali wennyini in the middle ne basooka banteekayo nga mbula okugamba banziremu mbe nga nnoze so muzeeyi by the way Bishop Sefuma yambatiza so ladies and gentlemen njagala kubagamba tikatonda atuma bannabbi atutumira mu ngeri ez'enjawulo abatali balokole nabo abawabiri ebyemabega ebyedda abibawa basigaza ebisulo byabwe basigaza ensanja bavu zaabwe basigaza pusi zaabwe basigaza okuwoowola kw'embwa nga ziringa ezitema omulanga basigaza enkoko kookolima mu budde obutali bwa kookolima ne bagamba nk'ekookolima essaawa emu balina ebyebikiro byabwe bye basigaza n'ebiwuugulu byabwe nature ebalabula kubanga bo bali natural people natural human beings naye ffe abantu bonna tusabe tukkirize Katonda abeegayirizi badde mu makyaki abeegayirizi mu kusaba kwabwe bye balaba goba omukutu omunene Katonda okuyisaamu ebintu bye tuba tuwulidde kikulu nnyo nnyo mikwano gyaffe akantu ndooza akalinga akasembayo ku Keezeekiya Keezeekiya wept and pleaded with God bwe bamala otuwa obunnabbi buno tukola tutya tukaabirire Katonda either mu kweteekateeka oba mu kwegayirira okutwongerayokko kukadde kisobokera ddala Katonda ayongerayokko obudde asobola okwongerayo kubanga tagambanga bwe butuuka siryongerako asobola okwongerayo naga kale nkwongeddeyo emyaka 15 naye emyaka 15 Katonda waba akutwala nga tukutwala mu Geyeena mu nsi muno giba mizito nnyo nakyo kibanga kibonerezo ate ng'agikwongedde kubanga bayinza ogikwongera owa kafyu nakukwata nakutwala ekitalya mweje 15 abaligo nogiraga tate tegibadde profitable oba singa nagattako nessaala endala nyongerayo 15 egy'omukisa egirimu omukisa nga tekuli buyinike mukama nyongeraayo naye nga gya mukisa nga tekuli buyinike nga nange gyakweyozaako nnaku gye mmaze nga nkola obunnabbi mbadde ntambulira mu maaso go mbadde ntambuza mawulire siina kenkoledde baana bange nyongerayo 15 nga girimu omukisa ntegekera abaana bange ebintu ebyo bikulu nnyo tewali Katonda gwatwala ng'ali anaaweya mwenna amala kutugamba ne tubaako ebintu bye tutegeka ne tubaako bye tutegekera abaana bange abaana baffe temwagala kiwuliza nze naye obunnabbi bwe bwankwatanga bwe bandeeteranga bagala naloose tufudde nensaba naye sifunayo kuddibwamu wadde ekirooto ekindaga nti mbotodde ng'ate enkolayo ne pulaani B kati we buli lwe baabuleeta nga nfudde nakola ki
nategeka baana bange how to live without begging. How can you live without begging? Nembalaga buli kintu kyonna kyonna omuntu kyayinza okukola n'akijjamu ssente. Osobola musobola gwe akuzeekuzeemu naawe gundi akuzeemu musobola okukola bwe muti musobola okuba bulooka wano ne mukolawo bwe muti kino ne mukikola ate enju temugyesibaako mugisalamu busazi bwe muti bapangisa ne bagipangisa mwe ne musula mu kazigaaka ne mwepakira omwo ne musobola okusoma amalayo n'ayamba banne amalayo yakima ku banne nimba segeka bulungi sibabuulira ebyo ngenda kufa seba biki nimba tegeka bulungi nimba bulira principles enkulu mbagamba mulaba ti nasoma obusomesa ndya kubusomesa kati kuba tuli mu lockdown nti nedda nasoma ki ekirala tiwasoma amateeka nakwambyeko wadde ekikumi nedda tolina naye nasoma Bible kati yendiisa ekitabo kyokka profession yokka gye batalookinga kwe kukkiriza Katonda mu bulamba yali anirokebo yagabirira mukibasibirira mukikwate ennaku zonna mu bulamu bwammwe. Teriyo mulekwa aba yeezudde alwa mu bwamulekwa, teriyo namwandu yeezuula aba mu bwa namwandu. Kakati ebyo mbigamba baana lwaki omukazi ayomba buyombi tabyagala ebyo. Divine tayagala munnyonnyola bintu ebyo. Aba awulira ogende kufiira ddala. Siga saagala ndeka ndyeyiiya. Tombuulira nze ndeka ndibyeyiiya nzekka. Tayagala mutegeka. Tayagala mutegekera naye ng'ate mpulira bikulu namuyambako mugamba ne bwenvaawo okolanga bwoti tukola bwe tuti n'otegeka bwoti wano wakoyinza okufuba n'ojjangawo miliyoni ya sente mukali akaduuka n'otegeka bwoti baana bano ne bakola bwe bati gwe oyinza n'okunoonya omulimu wasoma n'ogira oti kwegamba ng'omutetenkanyiza agamba lekeraawo nkwegayidde tontabula nkwegayidde nyamba lekeraawo nemugaba bino biyamba gwe nja kweyiiya oluusi ndoba na siriyasi kale kakati mukazi oyo temumusabanga ddaame nga nfudde mulisabanga baana takkiriza ekisooka yamanyi yafumbirwa champion mukuye tafa mukuye talwala alwawo nokonsidinga ati kati ndwadde alwawo nnyo talwawo kikonsidinga she has faith in me. So ladies and gentlemen, njagadde bakubiriza titwegulewo nnyo tukuliise Katonda. Katonda akole okwagala kwe buli nsonga yonna. Katonda abajja tusanyusanga Keezekiya ebintu byonna babimuleetedde. Katonda amugambye naye Bible wano egambye and God changed his mind. So Isaiah was sent back to announce 3 things. Kabavunulire. Same prophet. Katonda n'akyusa endowooza. So Isaiah was sent back to announce 3 things. Isaiah n'addamu okutumibwa alangirire ebintu 3. 1. A healing which would take place in 3 days time. Okuwonyezebwa okugenda okubaawo mu nnaku 3. A 15-year life expectancy. Okwongerwako emyaka 15. 3. And the immediate prospect of peace for Jerusalem. N'emirembe egigenda okubaawo embagirawo eri Yerusalemu. Kakati wano nabbi healing agent bamuwa tasiki eyo ey'okwetala okweyongerayo. Kakati nammwe bannabbi Katonda tumusabe bw'aba waakukyusa akyusize mu mmwe. Kikulu ekyo. Akyusize mu mmwe kituyamba okebera obunnabbi. Mukama akutuma akomewo ogambe mukuye tokyafudde. Mukama awulidde okaabaako era akikyusizza kubanga bwe yali atuma Yona era yayita mu Yona okusazaamu okuba ekibuga ku Keezekiya era atubye Keezekiya
manya Isaaya okusazaamu obunnabbi kubanga oli abugondedde. So tusabe Katonda abantu babayisizaamu ekirooto asobola okuwa ekirala. Bonga babireetedde be babikkiriza. Nandi bayinza obutabikkiriza naye ate era asobola okuwa ekirala. Nze nabagala nalootako muzeeyi ng'awonye. Nalootako muzeeyi ng'awonye. Ate nenkeera nga wayitawo akabanga gundi we yafiira omwana omuwala Dr. Wanyama. Ate nendoota nga Pastor Sakira nga muzeeyi bigaanyi. Nenkiroota kaakati nga kikyusa olwo. Era essaala zange awo nensigala nga saagala kuzitoyazamu kubazitoowereza naye nga kyembagamba Katonda alivaasinga obunnabbi asobola obulivaasinga. So Isaiah summoned the servant and ordered a fig polished or poultice. Naddira n'amugamba direttini omuddu aliyise ku jjute. Ku jjute yali alwadde okuyute ng'ebbwa lya munda fato alusa. N'amugamba ayiseeko ettiini fig aliyiseeko awone era n'aliyisaako. Kaakati Katonda awonya era Katonda yakkiriza omuntu ono okuwonyezebwa naye ate waliyo another activity egenze mu maaso. Ekyo kitegeeza ki Mukama ayinza okuwonya ate analagira omusawo abeeko kyakola. Okategedde asobola okuwonya ate nababa bakulagira nywa nnyo amazzi. Asobola okuwonya ate ne bakuwa instruction endala kola physicals. Ng'ebyo byonna bikuyamba kubeera bulungi. Katonda asobola okuba atukuma mu COVID naye nga instructions endala zisigala ziri vital. Timu social distancing ngeyo gyokoze agati zisigala ziri vital baseba ne banyabo. So saagala tuleme kulowooza okusinga pe tulowooza. Abalokole lwaleero ekitutta okutumalawo kwerowooza kusinga mu state gye tulimu ey'omwoyo. Toli wa mwoyo nnyo ate opulitendinga. Ate toli wa mwoyo nnyo healing amaanyi ekirabo ky'okuwonyezebwa biki byonna byonna tubikwatagana nabyo ate toyagala genda mu ddwaliro. Ate ogamba nze tebali nkuba kompiso nakirayira kwokwo kwali kulayira naye okukkiriza kwenkana kikuli kutya. Olina wadde haafu y'akapeke ka kalidaali. Ebyo byonna bikulu okubikeberanga bikulu nnyo. Nabagamba waliwo enjawulo wakati w'ogutima ogugumu wakati w'okukkiriza n'obutategeera. Bintu ebyo byawukanira ddala oba obutamanya. So tukunkumuka balokole bakunkumuka balokole bafa. Balokole bafa. Ate si wano wokka mu Uganda. Nze nali mu ggwanga lya Philippines. Accident nebaawo nga ndi mu kibuga Manila ku Beverly Hills wali Antipolo. Akati accident neegwa. Accident bwe yagwa bonna olw'okusaba kwonna bokka kwe nali stages ku lusozi olwo basooka okunsosola emyezi 6 naye emyezi 6 egyasembayo nga sikyali muntu wa bulijjo. Nasabanga olw'ebbugumu lyayo nga ndaba gundi njirimu nzekka nenjamu engoye nensigala mu kavesiti nga prayer room girimu yokka. Kati eri ebbugumu omusana we gwememulira ennyo eri bwe bubanga obunnyogovu. Ebbugumu lya waggulu nnyo buli muyizi bakuwa ne gundi faani. Wawandiika ne faani yo osula ku faani. Akati twasula ku faani bwe zityo naye nagenda prayer room temuli faani nensaba nentuyala nentoba bwenti. Kakati baalinyanga waggulu ne batunula ne bagamba my God buli omu n'anyumya ne bakwata ku kusimu bwabwe nga baweereza nga nsaba nga nze nazibiriza nataamye kuli okusaba kuli kwennyini okwa Pastor Kasango. Okusaba okwo ng'alinga atugatimba ali mu ringi. Kakati okwo nasaba naye bwe babweweereza ne baba n'okukkiriza kwe basitudde okusinga ne kwennyina. Bwe navaanga mu kusaba buli omu agamba my God Carabao can pray. Carabao is prayerful.
Carabao nabagamba kitegeeza ki agata agaddugavu agalima ge bakozesa okulima mu nnimiro agakyafu ebite ebyo ebikyafu. Carabao can pray, my God, Carabao praise. Akati ne batandika okumpa prayer requests ne saba nga buli gwensabira ava n'obujulizi buli gwensabira ava n'obujulizi ne beeyongera kakati bwe kyeyongera ne bantwala okusabira pasita yali aladde omutima. Pasita oyo nali mmutiseko emikono n'agwa wansi n'ayimuka n'agamba awonye. Amawulire ne gatambula ne nsabira omuntu yali akulira Catholic Church naye namusanga mu hoteeri ng'atudde katebe waggulu bantwala nga bayisa abantu baabwe balabe ku muddugavu ne baleeta oludda lw'embizzi lulamba. Kati embizzi bajabyamu wakati bagisala gondi transversal line ne bagisala baba bagisesa mashini kyo eno hafu mu amannyo tugawulira wakati mpaka ku mukira. Kati bw'osaba hafu y'embizzi baleeta lusiyani ng'eri kuli yonna byenda byokka bye bagyeko n'emyambe bali kati bantwala tugirye naye nga si kulyako nabo naye ng'ekintu azizza basasamaze ekitundu nga be baleese omuddugavu woteeri eyo terinyamukko omuddugavu ntuuka wali abantu beeyongera okugira ne omusirikale n'ayongerako wali ku geeti bw'oba toogule toyingira ne woteeri neefunamu nnyo ntuula ne baleeta erisiyani tuba tulya nga ndaba bantu bantunuulidde buli omu ayakulaba bwengaaya oba nange ndi muntu yennyini kubanga baabuuzanga ebibuuzo nammwe mulya bifumbe mu Africa olabanga abali awo kumpi naye balya ni civilized. Akati natuuka ekiseera nga bambuuza do you also eat cooked food? No. Ng'olwo byantamye ennaku eyo okunnyonnyola ng'ebigambo byange bitono nga bya Rembo. Rembo oyogera noyogera no. Akuba bukubi. Kakati mba nkyatudde ku mbizi nentunulira omukyalo oli nendabanga omukazi akwata agira bwati omutwe nempulira eddoboozi nga liringa eriŋŋamba ti omukazi oyo mulwadde genda omusabire yimuka. Kati oba okusaba kuleeta confidence nayimuka buyimusi nenumba omukyala watudde akola supervision ku katebe akawanvu nemutukako nemugamba I want to pray for you. From what? Who told you? I mean why? Nemugamba I'm inspired to pray for you. You have a chronic sickness. You are sick. How have you known? How have you known? Ngwe twogera bitwayogera munaga okay pray. Mba nsaba ntandika nawanuka waggulu naye kata wansi nebatandika what have you done? Amukoze ekyo woteero nebuna akavuyo omukazi oyo naawona. Kakati ne batuuka ekiseera nga buli lunaku amakanisa gankaayanira nyina okuweereza mu kanisa 3 edde. Kati principal n'akolera timetable. Principal Norman Holmes naga Gerard, I will not close your doors. The doors are open for you, so you'll be moving every time. What we are going to do, we are going to be stopping at 12 noon. Amasomo Bible school nekyusa tukoma saa mukaaga okusoma. Lwaki Pastor Gerard alina okubuulira ebituuti 3 edde abalalawo nga banoonyawo Mukama alugudde. Ekanisa ne wabayo ekanisa emu engagga ey'omu North City Church nengulira emmotoka ekuumira wali kuntambuza mu makyaki ago. Olumala okusoma nga nyambala nkyusa uniform nga si uniform twayambalanga twaliko amateeka nga tukyusa engoye oyambala engoye ez'okwesala amataayitaayi biki mu bbugu mweryo n'ogenda n'obuulira emmotoka eyo yekujjawo ne bakutwala ewalala kyaki eri yesasula engagga. Ebyatuuka nga binyumidde naye kyembadde mbagirayo mbadde sibawa bujulizi nyazisaaki naye kyembadde mbagamba nti abantu bano baatuuka ne banzikiririzaamu accident neegwa olunaku olumu mu kibuga bwegwa abantu ne bamenyeka amagumba gano ne gasookayo abamu emmotoka yabakulula nekuvaako ennyama. Kakati baba batwala mu ddwaliro ne bagamba batutwale ku Bible school. Batwale ku Bible school. There is a black man. He will pray for us first. Nga tetunnabagenda mu ddwaliro abalwadde ne bakkiriziganya
babatwale babalete ku Bible school kino kiri ku record bino byenjogerako abantu bakyali balamu in fact no witness omulala Musumba Ntega Aloysius owa Cornerstone wali bonna mwaya bonna ba witnesses n'abalala ba Singaporeans kuba byatambulanga social media teyali waggulu nga bweri nga yabagagga naye nga tukozesa computer internet naye amawulire gatambula ziba ssaawa 4 atudde mu kiraasi nga twali oba tuva mukola pepa ya Proverbs, book of Proverbs nga tubadde desperate bwe tutyo Proverbs yantawanyizaamu twali tuva gikola ne bampita Kyala Norman ziyaji Pastor Gerard you have visitors nze okufuna aba visitors munsi eyo abasosolanga ki kyebanga visitors yes come nangamba soko gendo osabeko ku speed katono nnyo kyuse oje nengenda kyusaamu nenzija bwe natuuka ba visitors nangamba they want to be prayed for naye bafunye accident cause accident nendowooza zina accident eza bulijjo ngenda okulaba ng'abantu bamenyesemanyese abamu amagumba gasoboseeyo bannange sibeera nkona kukkiriza okwo sibira neŋŋamba nfudde kwegambaga bandowoozezza waggulu okusinga bwe ndowooza kale okusinga bwe nzikiriza obusobozi bwange kati neneekanga nenoonya neŋŋamba Mukama how can I look nkole ntya nsabe ntya sibangako na ssaala ntegeke sibangako na birowoozo ti olunaku lumu ndisabira abantu ba accident bannange nendandika okwekazaakaza with God all things are possible with God naye nga byonna bikulinga kulya ddiba ekkalu njogeraawo naye kye nava neewangamuko ebirowoozo ebirala neŋŋaa naye sinze we have our manufacturer nenkwata essaala nga nno babiwulira bamiinisa tonnaba nakumalayo kyoga kati nno okukkiriza okuvanga nako bali ne basitula nnyo okukkiriza ne batuuka n'okugamba tebawulira bulumi abadde bakaba bonna ne basirika ne bagamba tebakyawulira bulumi era bagamba tebakyawulira bulumi baba bagamba babazzeeyo nze ne mbawa amagezi kati basinze okukkiriza nze ne mbagamba vuga emmotoka nga ogitwala ku ddwaliro babasibe bana abavuddeko ennyama basibewo ennyama eddemu edivelopinge baba kubanga abamu beetaagana kuzzaawo kubasala ku makugunyu bapakirewo baba kati ekyo kyeŋŋamba nti tubeere nga ate tulina okutegeera ono bamugambye okkiriziddwa owonyezeddwa naye ate balagidde omuddu muyiseeko ettiini the fig kakati eyo fiigi ekyama kya fiigi gwe muti Adamu mwe baddukira nga bamaze okwonoona era gwe muti gwe bayambalako gulina ekikola kya sentimita 30 beteekako ebikola nga 3 oteekako wano kimu nekibika magala ekirala nekibika nabitaka nekibika nekikubika bwenna wano biringa bina ekimu nekibika magala ekirala nabitaka ekirala nantumbwe nobanga omazeeyo so basebo ne bannyabo fiigi eyo kyama Yesu Kristo yagikozesaako ng'olugero n'atugamba mulabire ku fiigi trees bwe muliba mulaba okudda kwange mulabire ku fiigi gulimu ekyama kati ezo zonna tuyinza oziteeka mu habos Katonda asobola okukozesa ekintu ekirala kyonna okuwonya omuntu. So God bless you. Thank you very much. Nsabira abalwadde Tata mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu nkwegayiridde Mukama wonya abantu bo. You are a healing God. With you all things are possible. Father, I pray that you establish the church in a new mode. Introduce us to the world in another mode. Okukkiriza kwaffe kuddemu kuyimusibwe
yimusa okukkiriza kw'abantu abadde baweddemu, abantu bayimuke batambule, abantu baddemu amaanyi, abantu baddemu okukkiririzaamu n'okukkiriza mu kigambo kyo. Nsabira abalwadde bonna abanyigirizibwa, waliwo abooluganda abalina ekimbe ekibatuga ng'awulira ng'ekintu eyamiza ekintu ekimukyokinga, musabira mu linnya lya Yesu asumululwe. Abalina covid ng'awulira tasobola, amagumba gamuluma, musujja gumuluma, omutwe gumuluma, mbasabira mu linnya lya Yesu. Leero abamaze okufuna, abamaze okutestinga positive, in Jesus' name I declare you negative. Nsaba omusaayi gwa Kristo gunaazeewo covid. Ekigambo kya Katonda kikozi nnyo, bakyogerako nga kikozi, so diligent, kikozi kikole. Ekigambo kya Katonda kidduka emiro nyingi, kidduke kituuke ku balwadde mu malwaliro. Mbwe ekigambo kya Katonda tekiyinza kukomawo nga tekikoze kyakitumirwa, kimale kukola, kibeereyo nga kyefulubenda, kibeereyo nga kitambula, nga kibanaazaako, nga kibawalakatako covid. Oba ali mmimiro, Mukama yenna afe. Bife buli kintu kyonna, oba it is a bacteria whatever, it is a bacterial infection, Mukama nikaabe siriimu. Kuba tujja okwerabira siriimu yakulala obuze nti wabbeeyi. Siriimu naawe nkugamba, naawe ofa mu linnya lya Yesu. Kubanga bwe buvayirasi oba bwe bubanga bacteria nga nabwo buuka, nga buli every living thing die. Mukama bukendeze life expectancy kale bwe bujja bufe, bufune nabwo mutawaana, bulumbibwe nabwo bugwemu ekiyongobero, bukeerenga bwalwadde nga tebwesobola na kweyongerayo kutambula, ngamba obuuka bufe. Mukama nsabira buukawuka obwo bufe, n'obwo buli amannyo, obwo buukawuka mbukali erinnyo, kawuka akayina omutima omugumu, oli otya erinnyo, nabwo bufiire mu linnyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kakale kalumbibwe ekirwadde, oxygen akaggweko, nabwo buggwebweko oxygen n'atuggwako, oxygen abuggweko mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Obuwuka bwonna obuluma abantu, ebirwadde byonna bizikirire mu linnya lya Yesu. Abalina ulcers nazo zife, abalina ebirwadde ebirumba, abakankana, abalina pressure tukuteekako pressure, ove mu bulamu bw'abantu. Taata watukola nga tuli nomo, nkwegayidde tuzze ku nomo status, tuzze ku bulamu obwo buli nomo. Kwate ku basawo obawe amagezi n'ekisa basobole okujjanjaba abantu. Tugoba covid mu ggwanga lino, tumuzingazingako mu linnya lya Yesu. Tume ekigambo kyo kiwonye omukazi oyo, kiwonye omusajja oyo omugumba atazaala azaale mu linnya lya Yesu. Omuntu oyo alina obunafu, omusajja atakuba serefu, abasajja mukwate ku fly, mukwate wali fly mbasabira. Omusajja atakuba serefu, otandika okubuguma mu dakiika zino, nkulagira okuddamu amaanyi, oddemu amaanyi g'ekisajja, ddamu amaanyi g'ekisajja. Nsabira abafumbo bokka, mwe basinga bagaddamu bategazzeemu teryagala kumanya. Nsabira abasajja abafumbo baddemu amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka. Byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you.